chari kuku ki promotion sama Nyaflora show isma Olaxes Muzei ne David Sanchez tuchayogera ku stories ezikoze is trending ze homo akaguno lezi kute bana Uganda omubabiro tuchagenera dala maso oyongera ok subscribing no commenting no sharing tugenze kwa Habitex yegwainza mama fina embaga tujirinde Habitex mukovu nyoyo tanyumira bifana nyanyumira bya dwali no bya x-ray mama fina chikati kito ochitega alinga afundi wa Habitex anyone wachi sewo bifana nyi bya x-ray omukazi nageza mama fina yeteko mukono kwa Habitex Test suffocating in a woo. Ojulia, Tainas and Jacola Habitex, you to your natural Mamachi. Mamma, there are no Yabako Mauri Habitex yet a couple of Mauri the good na. Ostegera Nayenga Habitex, I know Kuria, Nadamua man, and you made a suit, Wavana Solo Kubana, and I get up on to Mamma Fina. Neoari. Habitex ifana njibyo kabya ina bya exile. Ne Habitex ala gali mulavu. Eyani. Ne mama fina. Anti wata akiriza abantu ba mulavu abulira mu chikofira no lowoza shadow man ustegera. Ansite mu manyo chimanya Habitex wajaka chikofira akuyitako. Era. So you must Yes, you must present yourself. Yajja ko chikofira. Aba nasika ne wamubuliwa. Mama fina naye ati omuntu aliddabo aliddabo. Be yourself, represent yourself, clear, and you're not going to coffee. Musinguzi, you're not going to coffee. I'm not going to coffee. Yota inza kutengi. Ika ni kwenye isu maweta agache fina. Mama fina ye njini ya mdu watu nulako. Habitex na mugamba. Ntio mkisa kwa ina butamfuma. Kwa mama fina kuruwa mfuma ato mnyiza nye. Kwa yandi ya gadenze nze mbambela bao. Chuhulika. Yandi ya gadenze. Mkaza ya gara ba jeno ba mbeja. Ba ina sente. Ya gamba sente first love ne dako. Vako chilevu chile. Mwe sente akulagera. Chine chilevu. Chatu za achira bako mama fina na gava na wa miyake mikanti ataru nukaka yoyo ye nini ubani na kubaa ina sendo wata ina je guwevako mtu wa mtu nongo uli oke ama sadya Habitex si mtu no mukovu zeli just ya sadya watu no awe rane anaye awato no fe siyawa kovu ya ulo mukovu no mtu no wana iziva Yes, kuna wewe unaweza kutoa kama mtu akaje uli mkovu. Toa kama mtu akaje uli mtono. Kati fetuli batono, uli mkovu. Aina mwe etubera cha kwasha po. Bionne ya bilianzi ya babu ya bitexpanya mazza machafu. Uchuri ya bilianzi. Ni mtaji aina mkasa itabe. Aina atakeke je puru atakeke boka. Sente dozo za yekwe kwa mtu aina sente ndo tavula mbili kujja boka. Bitex aina sente. Nkutiti. Kumi follow ya tegeka. Eche pukulu wako wachivu chisende za promoter zimutambu za tazifuna. Diyo nabili wa di ya semba di. Maka buwete. Eyo yali ya aluba event. Elita ni chaka chaka. Haa, ato ya imba. Te kamusa suwabili ya kisobita me. Kamusa mi za tisende zi. Nga kaa gara kama mtu wale mungu kama mkubeti ya gas. Nse mkubuli de ya gara mkubeti ya gas. Yugani, nga msa yukacha kububiwa hini. Gaone mkani ya sende za promoter. Katikwari wale yese chaka chaka. Nga mga ya sende zi hini. Uya tuke lika wala tugela zifu nange chifu ulichuweni. Mwela beka kola saida kalori. Eee. Chaka chaka naga sivite gini. Yoyo msa yoyo mubazi. Kani. Yes. Kadi yabala dorufunda mama fina wat. Agenda mobo slinge vivuru ategekenga na bore ategekanga. Mama fina ali munyo kati kamera ayagala musajja mutwala Dubai kwa Abu Khalifa atambula Habitex taina passport. Aina. Eli wali omulabe musiji. Mandovu Junior yali nyonyo nyinage ane abokinge bi abayimbi bo abwedo ababite. Oh yo Mandovu Junior ne bu basi koti bomwedde ko yete katika bitu ya people power. Sichambula yali ya. Mandovu Junior achali yo people power. Yenda ku baba. Ah. Ngukambi Mandovu Junior ba abundi yali ya scouts ka. Tramada ne badge. Kasta badge ya deno. Ojulia. Na uya tebajo ya kutemo lukaga, Mandovu Junior ya nae, basi koti za buruzi no zensi basi wa no usati.
nino yiya part 2 naye abitex oba yali ayagala kuwa engeri mafe na jatu ko wa mzee aje akubebala mu mchibia juke ya balamu yategeka ibintu bye nale mu bisi kati naye nga ayagala wafuna kimama fine echo abitex kije kimwedirwe zeze nale abitex msajja mugezi eh yeye alachi mama fine atainza mokiriza kubanga ne bwamukirije obukiriza omukono gwa mama fina ne gukugwako nga bakazi batusula ko omukono abitex akuzirika mukiramu basamu chikutuko basamu chikutuko tava wao mama fina yeta gasa jabali ebo bode dingazi naye abitex tonga akakaja ko bakamzanya ko bazanyetse simayi kwa gane mama fina na asulo omukono kwa abitex mukiramu tusawo chikutuko olwa asulo okuguru anti olukati gwetani ko kwepimira Bebi mira wa na tu sama mafina kusanyo. Mafina kwa wala abitexa na kusa kusanyo. Mafina mweso nyuwe. Ah, amu mulala. Mune wa abitexi bajo. Ya wasizo mwalo mulunji. Eh, ya dako sile kuini. Na gane wasamu area of jurisdiction. Indikatine bajo ya ze kuwa sile kuini. Abama nyembe ya abategesi vya hivuru. Eh, tajaso wala mfuru figa ya bakayana. Kabele kusire kuyi. Naye furufiga ya gamba bamuwonyeze chigundi. Eh. Furufiga enda ku doctor. Doctor akulira abasimayi bamuza bayintani. Ati bamuza bayintani. Yes. Bajo nadda ku basire kuyi nera bajo tagera siga za set. Ono go yaleta? Eh. Wamulala ko. Kazi muluji. Eh fara yiwa bilala. Nabilaba. Yeleya. Wamulala wasire inga. Eh. Yani? Leya. Kasto uyo mwalanga yejeka agewa wagaga nakatumbi ani anietu mache ebyo byonna kitegeza tagenda kukulekera sente era bajjano nye sente nyingi okubeza omukazi chovola mbaga yaliwo mukama oloza lwaki bajjo yawasizo omukazi lwati nga ayagala kukweko ati nga bagenda mu dominate nga kubanga furufiga abadde afuse presidential advisor nga akyamusobola yali nyeddaala bakusasira omulabako Anti, babu, jari ya fuka wawa koli presidential advisor, where are you going? Stay inside. Iye, emelewele, nyona amazi mjuisi mwari. Kati, omulaba ko bawe. Kanemba jia nonya yo wae, kazi kafusa presidential advisor. Kanemba sile kuini, ono ukowe kowezo, ukowe kowe nina. Yeta asili zenu. Eee, ateno mkazo yadi ya ula dabajo. Sente zebi vile mituwaya age, age ya dola. Kazi na huwa watu zili nakati. Pasa. Ene peta ejo kumkole ya koba jowa. Bali kukontrak. It will end in tears. Yes. Toko la gada femu kugula. Upaku waba isima. Very low time, zebi kere ninja boda. Lati wala isima, kalabi wa suko wabwe, nawe. That is rough. Yao mimi pita yaga kutambu ya mspasi. Mkotidi. Vitizi. Yaga kutambu ya mrenjuro. Binga ya neta ina music na inga agaba. Ni mtu kajeta na mpangi sampangi. Sini mbuzo jipangi. So ulagawa stay home. Ama ina business. Ulagawa adiwa. Agenda wali waru na kulia kurangi. Ana yali nyaboda. Fumbe vijajareka. Ya fumba nga makoloni ya nakowa. Yes, out mpaka wote ya tokowa chitu katona tiri. Antika tife abantu abadi yenu. Obo manye engeri big idea ya kuwa mango juesiyo. Indicator. Ohina muku mmoto kaa. Diali mo. Ohina nyumba. Diba deo. Ohina kulivinga to our expectation. Big eye mate na imtua. Erene mmoto kaa yuko big eye music. Mwajitegela. Na yu ino to improve. You have to make a news. Kati abayimbi abasajja, how do you make a news? Kati okubeba sibaloko down abayimbi obalaba. Obalaba wa. Era buli omu afuba afunewo ka interview. Batamuyita mu kilabu pilu sina at least agenda nayimba ku CNL. Zine za NBA. To appear. This game is about appearance. Otegera. Nkugambye waliwo abayimbi. Ngalyanira kati azawi. Ayinza oba yakulukusenga mukoka. Nene wazawi ye mkwati wake na kubiki. Iii, ono ratata ambu simanyi ratata, simanyi ratata yaani. Zeki siviranji ranji. Anonye za hiti omu anoyu. Abade ya kajifuna. Paraso. Tivazili deko. Paraso anonye za maso. Nene paraso ye after COVID. Oba guwa wadi oba nage. Paraso ya yaturaga ko erai nane progress. Nikati abana wano wazawi. Wazawi. Aina progress because ali mu management no. Aba kubanga ali. Anti kato mu no bamwe progress kati songiza venue company. Obadde ofunide wo mukisa.
Oguli dingira wano. Gama bagenda musura. Ati bagenda kusura neche government the cut season ha to produce another chi song. Nebe do be kwa zawi. Actually Swans egendo kusaininga mu Swans. Obaba Benon. Ngaba kulabye mu extra talent endala. Azawi songwriter. Yes. Azama nyine production. Yes. Kade nyimba wini nwagize ya Azawi ze yali yimbi. Bagamba soko linde. Yoko, katuziwe nwaji. Auntie! Kati so, bayi zo umuku hati wawo. Auntie, kukami ne black skin ya wade muwandi, sine Zulanda bali wawo. Aba tuwachizu de Dr. Brain ya wandika. Osigala mshado. Kati gami te umukisa gwa break suru. Oguvanga ko. Ushitegeira. Oguvane kuchada. Gunde ne chizibu, gundi yada. Gendo ogule motoka. Nilipazo yari haita uvisi, yari haisa uvisi bibia. Ewe, ima walula wakendo ugule motoka walula. Ate motoka ya mocha nagi. Iye, chegama, chibreke suru. Bela fikifa meika. Fikifa meika bobe yambi mkwambala yambala. Yambaga ya rema. Gendo ugule motoka. Gendo ugule motoka. Eh, ama huli legamo visa, atenga hawa datu tumu sawo. Gendo ugule edi uvisi bo. Talentita ina. Talentita ina. Aina talent na ye ndono ya kekuwa wete. Anachila, mauli renge iwa agakoze mbubi mkustula banda mkade. Ebebe nebe wa mshobizi, ya bantumala vila kukuto ina wocha vigambe vyo. Kumaka milioni ba ina badolotia. Ochitegela, president is really set before wa imbi ya batola wa agakoze chi. Andikali. Kamilioni ya manya, ndi wafuna doyotia na ambushi nga wambushi nga nekwati lako kastanko lati Gulu nezi chimulemi afunye zari Nyale medo mjamu emituare esa kweja dola Tati ya mfuna ya chirochi mwana Nato ya nase, nato ya zimujamu Nato mchala kundi umugenzi eke fotosa Ati katuguliriza, yali aja goringa Oyo narongo tamuagala Gulote gela wa film star Musical inoku wa film Oyo narongo anonya nyo kamera Katiba msula mguru nedi Atambuza yo VDS B Guru nedi afuna vizi gende wa Elandani, atuke elandani nga inayu mama gulamu aino mwana. Mwishitegira, ya wamu gamba kati ate wano, mama mwana ye mutufu. Mwishitegira, kati mama mwana nga asasura tiketi ze Dubai, ezi genda oma fest kwa kezo ya muwande chi. Tiketi. Yali ya muwande diru, kalo mwongeleza muko, genda ku fest yeyo, emu yambi. Kati ono narongo, nekuru nedi achimba iti nenarongo yali ya ze yuzingani. Gurunedi kusigala mulayi muchi laite atugalenga atunde linya ya eke kubali genda refedinga chi auto bagena mu fedinga chi auto bagena family anti era watu ya kakati tubali abakazi gurunedi bawade nabo ba maji balina mu cassette bibi ya nembuga ngukutu si so fisho ngaba DJ Michael bakamili ngukutu katoyo botoke gina bya star yote yafuna kwa kati abakuwa lunaku wa wasamba chichuba Chichumba nanti, uwezo kuzaa ya chiza njina agami tuwala habi Mjipote ukwela Ate mkambuka ya ina, mkuga amba ya ina Mwende ya ina wa supermarket ina investment ingo msajari mkomera Mkutide mbuka taina waganda mbuka we masaka Vivian ya bila bako ya yali controlling Ya ina wazi msanyusa kubanga uli mchala, demands Katikune diyeja kufiringa Yali kukontrol Echiba aja Chichumba Chichumba Kwawe. Kwa nata ujeta agamu kufuseteza video milioni tani. Yela vivya ni asobilo zikuwa. Yela ya zimu wanga. Na yege zimbala. Kamiyo ni mbaba aliofisho. Chofula teni mwindi atuka mula ya kata kusawa wakazi wa zungu. Mwene wa bina mubiachi. Kuno nyane anamuteka mchi. Sente. Na ye isma. Otuka nawe nongamba. Kazi kino kenfune ya gaji full official na kwendi jaka capital si just be the gawo ya kwa mtu ulikuwa msimenti wali vila mukomera yedi yo kitegera oye yo na bisoboka ngukude muamuga go leka di gurunedi masina le na iba twala mchi balonda mulondi ntikagwe ebitano eh bangambo toli oli wa tabu kati ga agenda nebyo kubanga ali mu karantini ekitere nenda iwa alifu na gwaku beitano ja dola nga alifuna kama amba bulamu biniganda to wamulaga bonna abo namba sasibe
Ndi ne kekati uogama antu watu chitegeza ni mzee ina yeye yabulwala mzee ji msebe obwachi you buy him supporters eh ate msebe ni yagula mgwamanyi ka msebe ntogategera mwaba mwegula ati ulira msebe ni kwakwa taisima na kugamba anti you are my friend kati gwagame ti you are my friend ozo balaba abantu msebe kwaganti amumanyi asanyukire emyezi echi exact Katyo ya kutta ngo vumye Museveni kati bwoza Museveni ya mutumye ochitegende kati bwoje wewe Museveni yebulande singo buchi naye obulande babwe uliza Museveni yebulande singo buchi chitata wale mbany chitata tomuli anga ya boda 2020 boda 2010 amani ya ina gani yali ina ga yali akwana nane sawe kaihura nani ne muzeyi anga amani okala gaina Musaveni agenda okweka nga wabu kati omusajja afala wawa na musajja ki ndiki tata akoze ki nja kyako aga mukwano ga muteke munda abantu batekere kwa Musaveni disciplines bantu banyi Musaveni ba disciplines bayi bacho claiming era manyi Musaveni kati Musaveni abantu bamukolera ebintu ebyo bino ebipande byola Musaveni aga someone put this billboard for me yene nangu agundi abagagga be bakola billboard ezo aba DPC yayagala Museveni atuke mu kifo kye nga temuli wadde wa people power ninga Museveni tannamugambako ndi tebalina kukuta bayo baanite mbwa mu the padlock of Koboko kati wakuba akalula Museveni you were right kwe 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 Tebakutuma chwaino kungamba ate bwa kikyo sizaje mukubo kati bave wabe ngoli abagambi to Museveni mugaita jikwata ko na tuke masaka naye abangambi ojikwate ko ko Museveni ti kati weyo ngere we bare nyo era kati dayo we simbe kati wonda yo ngata ala watu bachanga kati banyigide ndi wamuliba ndi Museveni antu bakola buli kimu twapizi ki Museveni kati mu so doing ne bakolera mu ebikorobero ne batuka ne babasiba no basiba nga ye Museveni ali ati alana na ba gundi sheko no ani sheko kwa ya tuna mtuze mu moto kanaga atude mu jana mukuru mukuru nga tamenta yo chimukafu waza okugeze motoka ya Museveni kuguru mu busilamu se ikugwa chimukafu waza naye ne dini ya jira bila ngo ino mutegeye tele zimasaji ngempe esali muri bwe kitanga akidi boli bobo nyumye naye wano nenda bwa me down boys ne zimasaji se ikugwa na gwedda rusi asose muzata katanda fa yagenda ko kuhidi mu state house
Never took a simzata, I was sick and never a pirao. I never got a pirao, Kalio. Bout and Ramse, you fuga with you. Oh, Mukurembezem Veko. Museven has not sanctioned anybody. Whatever a person of Baba Noob. See President Yavagan. I said, what DPC? DPC back for you. Kati Brian White yale mo quantifying sente zako zesa ne finding ne waga ine zema ate vya abano gama nti banta kudemwe vya wanku ata zaba wala zaadimu jaye zisobo kaburu njo bentu kubango mwala wa Uganda bamu kuzanga ali promise to us omwala wa Afrika bamu training anti maguru wawo ina diamond ya ino kukolachi okugaggawaza brain za bora batono nnyo ezitandise okumanya let me guard work era ne wobala bonna obazali ba braka bonna bali mulayimu laiti batambulira ku oyo omuntu okitegedde kakati teweewuunya bantu basinga abayimbi wadde ayimba oyo omuntu amubaako nnyo era yaleeta ba producer yaleeta kolabo yabasula mu buzibu ne babakwata nti nundu pikichazi bazita doza ziva kuki ndi nange waliwo ekintu kye nneebuuza okola nkola Isma omwala ono akola wuwo foyazi obadde omusasula natavangayo complaini but walabye ng'oli mwavu n'agamba oyo yakuluusanya bamaama b'abaana e Uganda baba training okuva mu buto ti mwana wange ekyobugagga bwe kiriwa awo kati omuwala yenna ne bano bawusigala bavekasensi tolera babamaka chikuta kuta nyama ono gule nyama nga tichiva wakata wakazi wa chika tova waka hebe siri yasi nga buluwa mugu ya kala uu mubuli saa msamba yenge tati agenze wa mkwa nukwe omsati ya kino kuda waka chiri demere nyake eji chiri yao chitiri bide bina linye nya chikuta antamuzo nazi masamu sasa ya kaka luwa chine tu wanya nga nina awashi omukombozi
Je suis un peu plus de temps. Nga mubibibi, nenga sikuwa goli ngobu uomi bonda uwa kwa damunda neme kisa. Oizo wango uli mkazi mluunjo vugati manjiri alufadi uino ulimu. O msate wana kuwa ataku chikozi na kama mkama katonda. Nzinalisi maina kumayanti bantela wanechogo kaka. Ii, nga chisufu nyombi wa mkwano mkugai katonda take babi onda. Walawa mkazi wa mubie nyoburunji wana uwa wase. Neka dike neboza isimu, nefulo. Enso ngazi nezaba wala bano. Zako mawa neba bano ba matembe bonna bali bakiyingiddemu kozi matembe bali bazemera ku point bali baze kuwa galaba bulabinga bali baze kuwa Brian White chigo time ngikoze echi etuse oba matembe yalaba mobu yali ye matembe ali ku sedu human rights kati abakuba Brian bamu kuba mpaka ku parliament commission kati parliament commission attractinga sedu. This is human rights. Yeah. Ochitegede kati ba mafia bale baita aba enemy bo mu game weno. Jukira no banyo inamba enemy. Walo na wayagala mukoleki mugwa bakuki. Simu bibi nega museka nega atayagala omuyise. Kakati Brian White ya diri ingando uzula bala abasajja byalimu abajjanga nti motoka yange ba bantu ba amani. Kakati Brian White wafuna sente. He stepped on too many toes. Nga wola wa mirundi bwe yabera spokesperson wa president yali nyirira abantu bachi banyo banyi chovala ineta bachi nyingi still kakati ne Brian White yafuna sente na pisa abantu bonna bali ku scene Pemba yaduka ochuli eba medicine tongo na bati ba mbuga bonna mtiba zasuka ne jiba kola chi teria mmanyi bonna bade mmanyi kema begabadde yala. Vacation years or leave it.
tebadda ku gundi emu ntebadda na manyi gega olaba Pemba wakomawo akomawo yagabange 10 agaba mitwale 3 yagabanga kino agaba zino we trends zichuka trends zikola ki zichuka trends zichuka okitegeera trends zikola ki zichuka ebintu byonna byezokola ino manya time mu chikola ki mu chikola kicho kitwato ogera ko ne badoni bahati ezo parties za night life zina meaning really zina ki meaning naye nanange kugamba tezaina end ki result ya manyo kujako ekiro kutamira abavuka kunywa nyochi mwenge kasuka sente katina image je chiwa muntu ndichikula kulanya kutegera kati abavubuka Uganda eri mu kick off stage bina babikoze eki babiladise bamanyi bahashi papi otegera but bamanyi bi ending am tears so what do they do bagala abavubuka baba inspiring tojja kujosa suka kasuka sente abantu bakutwala iki kimunga Miss Kigundu miaka 3 mu 6 okiwulira tebalina we bamulaba akasuka sente balaba bisaawo bya mpiira bizimbe biki tolimulaba konti konvo ye mutwala tolimuwulira mu sikando otunule wakawe n'olabya ntanga kiki kati anya inspiring abavubuka kubanga ne Ssemwanga yagenda okufanga fight abamanyi ntabanga kwesitenje teyayina yasinganga nyumba era nyumba ze wantu wafiridde nga ziri muki mu banka kati ebyo byonna babirabye nga pretense okitegeera era banne bano baali kigganga baatya baatira ddala kati baatya baatya abakyeyune bonna balina kuleeta omanyi South Africa emonteringa emmotoka kati benti abakyeyune ze balina si za America ze South Africa kati wagireeta wano Oh, no, abantu ezensizi montera montering kya kya Swede okufixing ogatta zigatta ziri mu second world zegattire kyazo era bogenda kati mba America ku YouTube waliwo mukazi aladerika bimotoka companies emerge kati motoka empire escalade ekolebwa company bill Maybach ne Benz okitegeera bagatta brands kakati bajja kutiisa nnyo kuba gwe olaba ku motoka nti Lamborghini ya Kasha de Bank omuwala we Uganda bamutraininga ng'alina ekizibu kimu bakiyita deep pocket thinking syndrome kasita akulaba mu suuti ng'omata amasanga 5 kukala kaina miliyoni kibayala kanjagala wampita sigenda muluisawo omuyale gamuyita ngamala omufungula ngakwateza transport kala abagagga beyisa bubi kubanga yajja alina deep pocket thinking what syndrome emulowoozesa gundi mugagga kati South Africa bakimanye nti bavubuka tebasomye nnyo bayitira ku bus okugenda okola wasangoma tokoze tya okwebakako ku bifabiola gwe komawo ne benti byagala Snapchat nga Fabiola dduke wa Mediseto okimanyi nti waliwo Mediseto gwe yakwata bando y'essente mu gavana ng'agikuba kabina ka Fabiola yes awo nga yakababa akamuta yasooka tokimanyi yadetinga ku Fabiola ne Fabiola yali mukagoye nga kali transparent nga medi bali mu gavana gakamukutte kati ngakutudde bando za ssente gakakola kati ku mabina ebyo byonna Abiola n'abuuka Fabiola alina kaali yajagoba Mediseto nga wapati okiwuli oli myayo wa wano Fabiola alina gyayagala okukola ki era Fabiola yakola ati tewesiba nnyo ku bakazi bakyuka essaawa yonna omulala simayogedde ku ham musango gwa ham BTB bank nakulabako musango mwendi nnyo eri Fabiola embeera yajjawo yajja nti ham agezaako zibula bana Uganda maki maaso nti tulina financial literacy nene nga we twagala ebya politics ali twandiyagadde nnyo okuyiga finance mu nsi muno nti banka ze tulina z'abagwira bonna
era wawulira abantu bana Uganda abagenze mu banka n'ebyapa byabwe bavaayo bakaba ate nabandivuddeyo na sanyu osinga ya akantu ko katono omusajja ne bakuwa condition okakananga ekintu kyobakikoze eki bakituta ate bakitwala mavumbavumba okitegeera kati amu najja nagamba banka 10 ezisinga wano zakola miliyoni 875 biliyoni naye nga tulinako bbiri kutuloza profit zaalagawa kati amu nagamba baleeta wano sente ne bamuwola n'abasasula okitegeera nakola auditing ate sente ze ziva ku akawunti ezo zidola akawunti abagaga babaako ne sente ngaate eyo DTB Bank sigwe gusoose ofuna complain ne bw'oteeka mu Google DTB Bank eyina cases ezo wezito ki nyingi ne Kenya kakati amu n'alaba bagenda okujja omuwola sente baziyingiza buyingiza ab'e Kenya ate nga ye yasaba ba wano bwe nebamulifalinekubana bw'osaba banka nga Standard Chartered Bank loan nga ya million $200 tebaba nazo kati bakubira sister company Standard Chartered Bank London nebawola kati kyekyalina okukolebwa DTB Uganda yalina okukubira sister company Kenya eri Kenya neewala ono okiwulira nga Uganda nefunako omusolo kati bo ne basobola okuba nga bali responsible okubanja ahamisi ku liquidity ze zakoze ki zataddeyo naye bo kye baakola baamulifaninga ku sister company yo neekwata essente neyita hamu neemuwa okitegeera nga teyinaawo wadde weesasudde teyina na trading license mu Uganda okitegedde kakati webagenza okweroopa omusango guno nti mwatwala essente ku akawunti yange law is law yo kooti ate neraba loophold endala nti gono wamuwola essente wasasulaani okitegeera kati ate webakwata loophold mu tteeka biri ebirala biba nitiguriti kyobula kooti yagamba amisi mumuddize ssente zeze mwajjako nebimumajja byonna bikoze eki bikomye kati awo banka ne zitabuka kubanga banka zonna wano eyo gemu gezirimu obanga okugamba nti nokera n'ogamba nti mabirizi complex bagizimba wakyamu kooti negamba bagidemolishinge mutasa kafeero amisi kikundu dureke yanga bayinza okuwagira bamanya bye bakola ki bebaddako kati banka zino endala zino zonna ezeyuganda olwokuba ziyita mu kintu kyekimu zakubirawo amasimu nga kubanga balina 5.7 trillion mu transaction yemu kati nga hamu ayiye omunnyo muki mu bwa kati awe twamala ogusala nawo principal judge akola banka fayiro n'agikwata emukkiriza omukola ki omusasula kakati awo tuli mu mitigation mukuteesa leta fayiro neddaala okitegeera kigenda maliriza pulezidenti akiyingiddemu kuba ne banka ziraga omwana we agenda twalya okitegedde kyobulaba ye hamu alwana agamba ensi egende mu globo ki prosesi nti abanayuganda bayige nti twetaaga banka eyaffe okuba ne banka eyaffe kitegeeza ki nti banka zonna ezitula wano top management beweru fe tetulinaako muntu omuwala yasoma economics omulungi n'accountant omusanga regional manager naye tebatuula eri nti md managing director ali ku board of governors eri gye bakolera decision looni yokka ogifuna bakutambuza nga ate obawadde ebintu byo kyokka omunawo wajja bamutambuza weekes bindi nga guddewo supermarket ngaessente zitandise okitegeera naye batuwola lusiku even percentage eri biga 24 ate oli munauganda ate nga bajja n'essente entono sente ze bagireete wano iki ntono baleeta 40 biliyoni ne basasulako bank of uganda biliyoni 2 mwezi eza trading license wabamala ogisasulako biliyoni 2.5 zine zisigalawo biliyoni 2.5 ne bakolamu bwa advert ne bwa office structure ka ne baleeta ne bankema ne baleeta REIT yasoma economics ne bamuteeka e Masaka mbuli jono ki branch manager ne bamukasuka embala omwana yasoma obulungi ne bamufunireyo ko office namutamba mbuli jono ki kati nga bo batuulawa California gye bakolera ebiragiro kati era essimu zaavudde California eri gye wali kuba DTB Bank yagakaani bonna ne babateeka ini cheke buli muntu n'atandika olwanyisa amisi kuba oli mukama waabwe bakola ki bamutya
Oloza banka zino zina damu wola alagaga. Anti abagaga, eyesireta ate omusango wa misi nago gwereta nti muzibu nnyo guli double sword. Nti nebanne nnyini abagaga balino omuwolereza. Bati ayo kuba already nabo banka zino ziba yimirizaawo. Kyovola bayagamba. Tuina okufuna independence ya mind. Tutandika kukitonoche tuina, tukole banka lumu wanonga. Yafe, omuntu abeko nga nachirije managing director. Ochitegeera, nga mukasa, ye MD, nga body etula netukana mu Luganda, jadumba wole, ne banotuka nga lewewo za tobi manyi. Ba Pakistani, simanyi bachi. Ochitegeera, ii, kati nachirije wa mutuma butumi gendo wagame, tuongeza mtu pasenti, na janga, legoru, sati, na akuna ina jena akula, gina, denga taina maa.